tuzako sebone nyafu webale jonna jo soba dokola nsajja wakabaka biri muye matovu mona kalungu monabudu sikalide mu program eno olutindo olukutuusa ke ensonga nyinji nnyo naye ng'obudde buno bannaffe aba BF SUMA ne musawo Robina na Kitende babwe kwata BF SUMA bali mu kibuga wakati BF SUMA obatu kaka amangu bali ku kizimbe ekitibwa New Pioneer Mall Building eranga okubatu kaka amangu yimira waguru wa mtasa kaferao mu round about waweze mu transformers za masanyalaze wanongeno Standard Chartered Bank oluda kuno waliyo ekizimbe ekitibwa Aziz Emporium okuli uhuru tunolire ekizimbe ekyo kipya New Pioneer Mall Building wechikolere kona tunula boti waguru ekipando jja kubo kira bulungi nti BF SUMA awe nyeri musawulo bina na Kitende ndi naye aze tuongere okusoma n'okuyiga n'okujukira bwe tulina okwekuuma tubeere abalamu tubeere mu nsi eno tugiyagaliremu Katonda agenda okuyita ng'owangaddeko ng'ate okaddiye bulungi mukaddanyirira wanje totya nakikuyita ku mpewo esebo okola otya okwekuumirawo nga toli wajjo abali abatulaba nesimira tokubeera nammwe mu mpewo kati ngina kusomesa ku kigambo kya immunity oba abasawo abalwanyi abasirikale abalwanyi abalwanyisa endwadde naddala nga zitulumbye kati sawa zino wenjogerera nti senyiga akomyewo bangi balwadde senyiga ate senyigo yagirako omusujja omungi bane senyiga mwana era abangi abakubye wansi naye tulina akadagala akagendo okuyambako okuyimusa waggulu immuniteyo oba okuyimusa abasirikale abo abalwanyi obenga tolumbibwa bulwadde bwa senyiga obwo bwazeewo Era eddagala eryo ne mu COVID nalikozesa nnyo ku bantu abaali balwadde COVID ne baba nga tebateredde bulungi. Twakozesanga ebika bibiri. Kati gwali eyo essaawa zino ng'oli mu bulumi nga senyiga oyo bw'abazze ate aleeta ekisujja eky'amaanyi. Ekibugumu n'owulira nga wenna embeera ekutamye n'omutwe ogw'amaanyi oguluma ennyo. Gwali eyo ng'oli mu mbeera eyo bambi tweyo ne. Nsangibwa ku kizimbe ekipya ekitunudde mu nkulungo emabega wa Mtasa Kafelo waliwo Standard Chartered Bank awabeeranga Cooperative Bank jangu bw'onootuuka awo ku round about erimu amasanyalaze ojja kutunula ku kizimbe ekyo olabe BF SUMA tuli ku mwaliro gwa kusatu room number eri PE 5352 nekoonyeko emabega nti Esawa zino nga tugenda mu mazaalibwa nga tugenda mu bikujjuko eby'amazaalibwa ga Yesu waliwo akadagala buli muntu yenna ke walibadde nako ak'okwekuumisa bw'oba olidde ng'olubuto oludde ebintu eby'enjawulo n'olaba nga luganye oba n'otandika okusesaba n'otandika okuwulira embeera naawe akadagala ako jangu okafune kajja kuyamba ngenda kwogera ku ky'olubuto gwali eyo esawa zino ng'ondaba ngo otawonyezibwa mu kigambo ekyogene mmanja okufuluma ng'ate bw'olya emmere olya emirundi gyonna gye wali badde olyolera breakfast lunch olya ekyeggulo nene weesanga n'omala ennaku bbiri n'omala olunaku lulamba n'omala wiiki nnya nga tufulumye ojja kwesanga nti ojja kufuna endwadde ez'enjawulo kati ebiseera ebisinga gwali eyo nga tofuluma ojja funa obulwadde buno wammanga ojja kwekanga ofunye pressure ojja kwesanganga omusaayi gwo gukutte gulinga obuugi ojja kwesanganga ofunye kamunguluze ojja kwesanganga ofunye sukaali ojja kwesanganga olwadde amagulu nti lwaki ti ebiseera ebisinga buli lwe tutafuluma olubuto olukola asidi ne lugenda ne lusindika amagulu amagulu ne weesanga nti gasinikiddwa asidi olunatandika okukaza amazzi ago Katonda ge yabanga ge yatutendekeramu ne weesanga nti
otandika okulumwa amaguru ago rachi ti oyiro olibulirwa kazibwa acid oyavudde mu lubuto mu joints ebisere bisinga ojja kwekanga nti tosobola kufukamira olumwa mu joint ezenjawulo mu kiwato emabega wano ojja kutandika okulumibwa amavivi ojja kubanga tosobola kufukamira bangi muli eyo eriyo ensangi zino kyetufunye bangi bakifunye newesanga nti kati olabe sawa zino nga bwenjogera newesanga nti omuntu alina ekintu wana ekikutte nga ne bwayagezaako okikolola oba oluusi omuntu n'otumuka omulundi gumu n'okolola from nowhere ate ng'obadde tolina kifuba tolina ssenyiga naye wano wanoowulira ng'olina ekintu ekikutte ebintu ebyo bivaawa ti ensangi zino omukka gwe tussa oba gwe tuyingiza gujjudde obukyafu bungi lwaki olwa environment gye tuwangaliramu bodaboda zireeta ebikka ebyenjawulo emmotoka tufuna embwa nemmotoka nkadde zivaamu ebikka ebyenjawulo kati factory genereeta ebintu ebyenjawulo ojja kwesanga nti omukka ogwo gwe tuyingiza gubeera mukyafu nnyo n'obwoya buli obubeeramu obusengeja butuka ekiseera ne buzitoowererwa ne bubanga empewo eyingira direct kati buli lweyingira negenda ku mawuggwe gali ojja kwekanga nti ofuna ekintu ekiringa ekibubi ekiringa ekinyira nga kirimu amazzi ne kiba nga kikwata ku mawuggwe ekinaanunaanu kati ojja funa okuziyira ojja funa ekyo ekintu kyengugambye ne kibeerawo ne kikwata nobeera ng'okisikayo lazima wakiri kiyitemu munda mu kamwa ne kigaana kati tulina eddagala erijja okuyamba kati ng'ebintu ebyenjawulo nti amawuggwa ago gafunye ekintu ekyo ne weesanga nga nago galwadde tulina eddagala erituyamba eddagala ero liri expensive erituyamba okuzaawo oganizaffe ezoonoonese gwali eyo nga waali agadde okubanga wezza emabega nga bw'olaba nti bw'oba ovuga emmotoka omupiira ogwo ne gukaddiwa ne guggwako enjola tulina eddagala erisobola okuzzaako kyenaaliyise enjola z'omupiira nobanga oddawo wapya nga bwewaligenza okuzzaawo omupiira ogwo nobanga osobola okubeera nga oganizizo zonna ez'ebitundu ebyenjawulo ziddamu kati tulina ekirala tulina abaami baffe ngaoli eyo ngaofuyisa naddala obudde obw'ekiro olumizibwa naddala mu ndira omugongo kuluma bw'ogenda okufuyisa omusulo tegujjira ku sipiidi eri gye gwali gujjiddako otandise okuleeta nga bw'ofuyisa omusulo eyali badde aleeta wayemu ogenda okulaba nga zitandise okwekubirama kuba ag'enjawulo manya nti gwali eyo jangu bakebereko jangu okole testi eya BPH tunaalaba bwe tuba tukebedde nga kyetaagisa okugenda okukebera PSA oba genda bakebere ondetera ebbaluwa eyo ojje weejjanjabe obeere omulamu jjukira nti abaami mwe mutwe omukulu mujje tuyingire 2020 manya 2024 nga tuli balamu ate tweyagalire mwaka omujja nga tuli balamu kubanga obulamu omuntu omulamu ye yeekolerera omuntu omulamu yatuuka ku bintu ku dreams z'abawandiise kati essaawa zino nkimanyi nti gwali eyandaba okutta olupapula okutta ekkalaamu tulina bye tugenda okusabira tube nga tuyingira mu mwaka omupya saagala oguyingiremu ng'oli mulwadde njagala otuuke ku ebyo ebigendererwa oba ebirooto by'owandiise byogenda okwanjulira katonda nga tuli balamu tulina abakyala nga wali agadde okulabika obulungi ng'osigadde ku kkalayo naawe jangu weekoleko tulina package ey'abakyala n'abaami nga wali agadde okulabika obulungi tulina abaami nayogedde ku prostate nesoogera ku kintu ekisinga okulumya abaami omutwe ng'oli eyo amaanyi ag'obutonde performance ng'egenda olaba egenda esalika naawe jangu otutuukirire nsangibwa ku kizimbe ekipya ng'otunudde mu nkulungo ya New Pioneer Mall emabega wa Mutasa Kafeero awali Standard Chartered Bank waliwo n'ekizimbe Yehu Restaurant tuli ku mwaliro gwa kusatu bw'otunula emabega wa Mutasa Kafeero n'otunula waggulu ku kizimbe ekipya ojja kulaba ekipande BF SUMA
jangu wejjanjabe. Tulina ensangi zino nga waliwo abakyala nga wali akadde okwazzaako omwana naye ng'onoonyeza olubuto ng'amagi gali wala. Tulina products ezijja okuyambako nawe osobole okusembeza amagi go. Wow. Oli ku telefayina era nga ye BBS telefayina musajja wa Kabaka abiri mu matofu. Baagaliza ennaku ennungi zibatambulire bulungi naddala ab'ewaffe Kalungu basobone bannyaffe manyi mutugobera bulungi ennaku ennungi amazaalibwa amalungi n'omwaka omujja omulungi kakati basawo BF wa BF SUMA twogedde osomeseza abantu ebbanga ddeneko ninze mbuuza eddagala ino erya BF SUMA ekisooka likola ku baana abato n'ekirala tulina package y'abaana era ku baana abato nga BF SUMA kiki kye basinga okukola ennyo kikola ku baana abato kuba bulijjo tutubogera tulina eddagala lyetuyita Dr. Cow ddagala ddungi nnyo ku baana Dr. Cow omwana ali eyo nga talina appetite tulina Dr. Cow yes eddagala eyo liyamba ku baana omwana ne bw'oba omuzadde nga maama walina deficiency nga waliwo ebirungo by'otaafuna mu by'okulya byewali olya ng'omwana oyo ali awo takula aluddewo buli yasooba ali awo waluyongoyongo Dr. Kawe yes tulina n'abaana nga badde asoma bubi nabo tulina eddagala lyabwe tulina eddagala ery'enjawulo eri abaana ery'ebika eby'enjawulo nga bw'omanyi abaana nabo balina ebintu byabwe eby'enjawulo nabyo tubirina ssebo kitiza n'abaana balina packages yes nabo balina packages zaabwe ez'enjawulo kaakati tuvudde ku baana ate abantu abakuze mu myaka abakadde ddala yes abakadde nabo tulina eddagala lyabwe ery'enjawulo mwe muli ery'amagumba mwe muli erya pressure mwe muli erya sukaali mwe muli omuzeeyi oba akuze ku myaka nga mwali agadde maama wamu oba taata wamu awangaale nalyo tulirina naddamu ng'ali awo ng'omulaba mukadde naye ng'alina amaanyi alabika bulungi buli kimu asobola okyekolera esebo are you see anti-aging tulina anti-aging oyakola kwabo yes tumulina naye tulina n'eryabwe ngabbo abawezezeemi yes ng'olaba nti omuzeeyi yali badde alabika nga wa myaka nga 8 naye nga atula bango wa 15 asebo anti aging ono of course stay no more agala kadiwa eteriyo naye atu waliwo kadiwa okulungi yes ngulabika bulungi kakati katugeze dibgama kerenda kapiso ziri amazi bwo ebera makerende ro okozesa ekiweke kimu olunako olunakulumu yes omukago gubera mu gwa mwezi mulamba nobeerawo nga tokyuka nnyo oganize omunda ezi repairinga eziba zirwadde n'ekitukaddi ebiseera ebisinga bubeera obukyafu buli lwe tubeera nga tulina obukyafu obungi obutwa mu mubiri tukaddiwa tukaddiira ku misinde egyayiriyiri n'ekirala nti tulina kye tuyita detox leave mwenna abali eyo nga waali agadde okwoza mu mubiri ng'olina ebisavusavu naddala abamu babirina ku kibumba tulina eddagala eryo waliyo abaagala okusala ku weiti nga weiti alaba empaaluuseeko egezze nammwe mujje tulina ebintu byammwe eby'enjawulo osale otuuke n'omulembe wawo nawe oyagala okubeera obeere ng'osobola okufiitingawo ssebo n'ekirala omwaka guno guweddeko ninayo oluusi ebintu bye mbadde ngamba gwali eyo nga wali agadde okuteekawo edduuka lya BF SUMA naawe jangu mu bifo eby'enjawulo kubanga nze nga nze ndi omu bwe nti bw'obanga oli eyo nga wali agadde okuteekawo twetaaga ba investor abeetaaga abaagala okuteekawo oba abaali abaagadde okuteeka mu bitundu byabwe eby'enjawulo nga bateekawo amaduuka aga BF SUMA nammwe mujje muntuukirire bafuuke ba agenti yes bafuuke ba agenti yes bafuuke ba agenti mu bitundu eby'enjawulo esebo ogenze n'oyogera nti abaana abato
eddagala eribawa appetite libongera okulya ne kubanga nemu byonna lwaki abaana oluusi tebaagala kulya omwana nga wakwegayirira abazadde mwenna abali eyo muyiga okudiwaminga ku baana yes ebiwuka nabyo bigaana abaana okulya kakati ate okyogedde bigaana abaana okulya naye ate waliwo omusawo agamba nomugwa omwana nga alya nnyo tikira bikoludde omudi waminga waliwo lwekibeera opposite mwana olina oddi mudi waminga naba nga asobola okulya kubanga ebiwuka ebyo bibagaana okulya n'okukula kwennyini bibagaana omwana nabanga omuwa ebyokulya ngaate ebiwuka byebiri emmere nga bingi nnyo bwe biti ebiri buli emmere gy'oteekayo weewaawo naku nkulu ze tulimu ebyokwebyula n'okulabika obulungi byonna tubirina gwomukyala ali eyo ngaoyagala okulabika obulungi jangu gwayagala okukola anti aging jangu abaami nno bano bwe mulaba bantuukirira era bakozesa anti aging tulina sabbuuni gwali eyo ng'olina embalabe tulina ebintu ebyenjawulo naddala omwami kigambo kye kya prostate nze sijja kivaako nja kiyimbirira baami bangi bandeetedde ebirabo ebyenjawulo olw'okubajjanjaba ne baddawo ne basanyuka mu mbeera zaabwe ez'obutonde gw'omwami ali eyo nga tosanyuka jangu bambi otuukirire nga tosanyuka nga tolina ssanyu enviiri enviiri kyekitiibwa ky'omukyala eriyo abali eyo nga bakyala ng'okoze enviiri ng'enviiri ozitaddemu buli kizigo ekyenjawulo nga ziganye naawe jangu eriyo kagero ojja kumira eddagala ojja kumira bumiza eddagala bw'oba ng'oli mukyala ng'olina ekiwalaata nga kyajja nga naye weetaaga enviiri okubanga zimera naawe jangu zijja kuddawo waliwo n'abalala nga bakulira ku misinde gya yiriyiri ng'ofunye envi ku myaka emito naawe jangu zijja kuddayo ziddugale zibule yesebo niki ekireeta envi ku myaka emito zibeera cells naye cells lwaki cells nga zifudde kubanga zikuze nnyo anti nkugambye nti ebiseera ebisinga stress emmere gye tulya tetukyalya mmere nga gye twali tulina okulya bwakakerera wakalya ebibala bimeka mpaawo kati mbuulira lwaki tokadiira twali badde ebiseera ebisinga tulya nnyo ebibala tulya nnyo endiirwa twali badde tunywa nnyo amazzi bintu bisatu bwe biti nga era bw'olaba nti omuntu yali etaaza omusaayi yali etaaza amazzi yali etaaze ne empewo oxygen bwe bikubulako ebintu ebyo ebisatu awali ettagali kati mwabali eyabandaba ennamba zange eri 0 7 5 8 4 4 9 93 eya MTN eri 0 7 8 3 8 4 2 3 nsangibwa ku kizimbe ekipya New Pioneer Mall emabega wa mtaa Sakafelo mu roundabout eyo awali Yehu Restaurant opposite Standard Chartered Bank yali Cooperative Bank oba osobola okuyimirira ku Saramia Restaurant bw'otunula waggulu bw'oti ojja kulaba ekipande kya BF SUMA jangu tujja kukolako nawe ojja kusanyuka tuli munaku nkulu tulya kino tunywa kino tuli akalowoozo akalowoozo balansi nga byolya olubuto olukumi nga luyonjo era mbagambye nti bw'obanga otawaanyizibwa ng'olidde kino nakiro jangu wegulira akadagala ka mutwalo kojja okugaaya olubuto olwo lutereere akasembayo ng'osibula akasembayo neebaza abakilayanti baffe mwenna abatawagidde omwaka ogwa 2023 nabo bennyini abawonye era era mbasaba n'omwaka ogujja tutambulire wamu mubeere abalamu kubanga omuntu omulamu yakwata ku byengedde era neebaza ne ttiimu
ya BBS yonna yembadde nayo jenkoze nayo timwebale nnyo okututeerawo ku mukutu guno ne tuongera ate okusomesa abantu ne bamanya ebyobulamu Ssaabasajja Kabaka wangale sisusekaawo omusawo Robina Nakitendo okuva mu BF SUMA bwe bubaka bwe obwo oyinza okugamba nti bwe bufundikidde omwaka guno ate tutambule omwaka ogujja twongere okubeera abalamu baagaliza akaseera akalungi nga mwekuumidde ku BBS Terefayira ebikujjuko ebyennaku enkulu abanywa munywe naye nga mwegendereza tonywa n'ovuga ate tulye bannange bye tumanyi ne bye tutegeera so si bye tulaba nze Musajja wa Kabaka Birumye Matovu Ssaabasajja Kabaka awaagale.